Yes, tuli wano ku Volongoto system nga bulijjo mukimanyia. Nina abaami wano babiri, nina oli asasinze okuwaana President Museveni nga namuwaana okwerabira bazadde be. Nina omwami ono simanyi watufu wa Museveni yakola ki? Tewali so muri ku interview ya Volongoto. Mara ya amanya ganga agali mu passport. Kaye Wisdom mutabani w'omulaalo. Government yo. This we all government ya that's why no people power ngojeke wachiso ne nasa na weya Uganda aliwa gowa wangula waliwo mutuleze nze nakiriza kubanga olaba twatuso okuleta episo olaba twalese nti buli yekaweza kuwa president inasoka mukabera kiri wekiti waini owayo mukono tukuba episo ogena kuka chanjo kanchogera emisana nupu ya amani Yulid nupu ya amani naye nupu eringa payagula oyimire dakikaga obajiwana oddayo bache tubagamba amanyi mugawuli wano mwagambye bwe nze mbabulira za abantu benjagala mbogera bogeri bwatugenda mu busoga waliyo omukyalo ogwo Rebecca Kadaga wuno salamu musumba toyogera salamu musumba lirako salamu musumba okulonda kwero si wano kwagwa tuyambe kodde ye wammwe ono omukazi omulaba musumba wachi wefudisi wachi simanyira byali oba biki ogamba yakubuya kipane atamanyi chicha Kadaga newe yandibadde wa nupu mbadde mulonda Kadaga newe yandibadde wa nupu kale newe yandibadde wa jema esemba yo wansi mbadde mulonda mumuwana lwakuba wa yero Wenda byeko ngapana wana abantu bayero omukyalo ono mbulirayo ebibibi ebisatu ebibibi alwawo salawo tayagala bisimu oli musudini wali jewa kende chemisana jangu atono okulyawo okusala kuki kozi okusala okujema ne nupu bozinga kyogambe neye tayagala bisiyaga salamu musumba yagira ku tiketi ye FDC besi yatulimbye emyaka emeka besi yalinga kawanga toyinza kungamba mbukwata kawanga ofuna obulamu ko kafaaki kati besi yakyayina kyabuganda kawanga kasemwanga eyafa sente omanyi okutte ku kawanga k'obuganda olabira omuntu olabira omuntu omulo okumera kiwalaata ate mukazi mbabuulira salamu musumba ne Kadaga toyinza kubasaawo in fact salamu musumba tukwate fenna sebere erigwe gabayo nga njogera ku salamu musumba tasana sekuitale wa Kadaga noni nako salamu musumba namalavu ka sekuitale buli abantu badduka ne mu office mwaje na kinene nnyo salamu musumba tuyambe va mu kalulu kano yesimbye kuba kono ku Kadaga kamuli ne musumba byamuleetedde nga ndakwana sobola goroza lwaki jo futamuwana Tiamale awanye nnyo ono Kadaga kakule Kadaga ujeko President Museveni njagala ombulye yanoonya akaluwa nonga bagala agwe ne bamuletera oli omwala mbu namuganza yenna yakafumita pakeri kabulire Kadaga na opposition bamwaka etene unyisa akaluwa yali esimbye kaluka se kati ba mafia ne bagende wafe mu west yali okuba mambuka n'abakuba mu east we yatuuka mu Buganda n'aseeseetereza Kadaga aba western ne tuswala kuba twagenda kano mbakatunula obulungi Kadaga alinga Kadaga mbabuulya Kadaga alinga katale ka mubuulo wino oyingira Bobi Wine ono omukyala mu respect ate noono respecting anyo Bobi Wine kyekugambye Kadaga omulaba ono okumanya Kadaga aleta version twalina sekandi ng'alinga ono Kavumu yali chief justice bye buli kimu yes ono omukazi n'aleeta eki oyo ani asolo oli musoga omulondo ono oli musoga lwaki ola muzafadi ani asobola okwogera ekigambo Kadaga kyeyayogera ani asobola okyogera kyeyayogera kozi Kadaga ne Wisdom tabani w'omulala ne kyagulanya asobola Kadaga yagamba singa teyali Kadaga ate nga kituufu munaye Museveni yandigeza yamubbira obululu decision eziba mu parliament zikuba decision eziba mu parliament
abasooka singa banepankira ku mukazi ono mujjako nga tannatuuka agenda bakolimira envunza zikomye ekyo kimuka mubawe n'ekyokubulala ono omukazi omulala ono buli kitundu kibeerako n'ekifaananyi kyakyo kye bayita bakiyita bate maama nti oyo kyekifaananyi kya Buganda kati nga olaba ssanga lya mbogo obwebityo kitegeera kakati ono omukyala natambula noono omukyala ne tugenda mu Switzerland newuunya nga ne baminisita tebabalabao nakiikirako Uganda mu international organization mu UN obadde otuyita bakikumi ebifaanana birina olowooza nze bwalamu obadde wisdom ebintu ebimu njagala Salaamu Musumba mutabani w'omulala nedda ati njogera binene bye mutamanyi kakati nga olaba kati omusajja wamagenda mu maaso Salaamu Musumba akozesa tekiniki ya Besigye kuteekako feesi ndi kutiisa bantu wabula naye lwaki tayambala ku wiiki Besigye yali atiisa butiisa asikanga baana Besigye yabawangula n'alangirira tsunami gamba bwoti mukimanyi bamubeera mu buyinza nze musimazinga wulira nze musimazinga akola ku bukedde anti wulira nze musimazinga akola ku bukedde akyaziza bano ku bolongoto Besigye yawangula Museveni emirundi ebiri nkyogedde nga sifuddeyo kino nkyogedde nga sifuddeyo anti bolongoto yakazambabuze Besigye yakasibayo mirundi emeka ena mukaaga wakamubaka esatu nedda okumugwalayika yatuwangula kasobola naye kuwangula kota pini kizamu amaanyi negenderewa Museveni nti okugjako Museveni okugjako Kadaga oseko Salaamu Musumba obanga agobye Shiba Kalungi n'owasa Vinka gyonna migunju njawulo eriwa nze okuba Besigye akalulu nkawa Bobi Wine emirundi nga 6 abo kati olaba ani oyo Musala Musumba kozi yani ye vice president wani tosobola abamugoba tosobola kubeera nga oli musajja otegeera tosobola kubanga oli musajja otegeera ani bawe yani si Musumba si minister planning of bitya ekyo bola yamulekawo